ya fuli mbiga mpano vena na vitamu Eda na ya gala kou Na ya bafiri vengi timo bambi vengu minyamu Nage 2023 tabuse but the many a woman who fights a fellow woman because of a guy abera so desperate like abazadde mwena abali yeyo ngo ina mwana wo muwala mwigirize chintu chimu takubanga muwala wabende because of a husband kuba abasajja bo bayino kuyenda they cheat they lie Bebo basajja mukama ye abatonda we bato they will never change. Kap just imagine gw'okuba ati omwana w'abendi n'omujama engoye n'olaga her private parts like are you serious? Kiki kigenda amaaso. We just want justice for pretty. Yadde abadde muwala kikaki. Adabadde ki we are not going to blame her but ekyomukuba kye kyasinze oleeta ebizibu tosobola kuba mwana w'abendi we bati like seriously n'aba muwala wo kansuubire n'oyo omusajja gwe walwanidde agenda kuwasa Hey, bana yetu wa yetu chari wano, nga tutambula ku internet mwikute jenja ulo. Ningwa kwa video, akaba nabawala nga bakubagana. In fact, baite bakubagana. Omu ya abadda ku, ok, babiri bade bakuba omu wala, omu wadi. Gwebayi se, pretty Nicole. Why is pretty Nicole trending all over social media? I've come, ukubala gache chigeni ya dala maso, maseka tigaba na babiri. Pretty Nicole, elinya lya kwesa ku TikTok, she's pretty be UG. Oba mwagalo geno mulabako, musoya ne mulaba content we bitibe atekayo, am liking videos iba naye, am following am following cause taina musango banayi. Personally ndiko saidiye. Abawala bano babiri abalumbye mwana muwala Pretty Nicole, makaga boyfriend. Okay, boyfriend bamwita Tafta. Tafta ye Like a boyfriend wo yo mwala kale Pretty Nicole jaba dachade Tetumanyi nsonga zawe Either boyfriend amwagala Ayaga Pretty Nicole kebade baikula mo wenzi nzi Oba nga she's just a friend to the boyfriend Osegera Kati nsonga nafe ziri ya obabidi Eche unisa boyfriend te yabade Chitegeza ono maybe Inzo banga just chaliwe or maybe abadde amuli inzo banga yaze na banga amulindiddeko ndozabali nze chaliwe whatever nze ba wachatu sewo omu mushegera bulungi naye rachu obo kuba chaliwe obo no mutusa kweyo level no mujamu engoye anu n'omuyira amazi n'oleeta emiggo n'okuba ng'akuba akaana akato ng'omuntu gw'otamanyi ng'omubbi bannaye This has to stop. By the hashtag eri mu trending esawa eno eri justice for Pretty Nicole. In fact, this girl needs justice. Osegere kino ekintu government abaserikale polisi bonna bekikwatako beetaaga okujja mu zino ensonga balabe ki eddaala ekigenda mu maaso n'abawala bateekeddwa okukangavula kuba tosobola tuusaako omuntu mwana Just show ino kolo ina kwekumira ku chano ya feno Aogena ba ofune mbozi azinonga ezibazi stambu de maso Mugwanga fetuwe wayo okuwanga tukuweleza dara mumpeleze Nunji Hey, just keep yourself here Don't forget to subscribe and to ring the bell icon just below this video